Following Paul Katoluwama's death yesterday, some of his close relatives and friends revealed that the deceased had willed not to be mourned, but rather celebrated. Instead of a somber mood expected at a funeral, this time round, different mourners were seen in a ceremonial mood as they commemorated their fallen colleague. Many, including Kalungu Member of Parliament Joseph Sewungu, were seen dancing to music played by famous DJs and artists. Sewungu was joined by other local musicians, including Spice Diana and the others. Throughout the night, different mourners continued coming to the home to join the family. These included Minister for Kampala Minsa Kabanda, Kampala Lord Mayor Erias Lukwago, and other politicians. Era tumwebaza obukugu bwe bwamukozesa okuzimba industry eyo. N'abo wadde obujulizi wano katuba akutteko. Tumwebaza ne sekwebaza yonna. However, some musicians condemned politicians who take advantage of such occasions to promote their political agendas. Abadde versatile ate mu talent omuntu ali versatile ye Kabaka. So tubadde tumwenyumirizaamu nnyo, tulina okubeerawo nnyo. Kulwa Uganda National Musicians Federation tugenda kubeerawo naddala ku National Theatre yatusaba mu kiramo kye nga mulimu okumuyimbira nnyo buli lwe ntuuka ku lumbe ne nsanga nga bannabyabufuzi baddidde obulumi bw'abantu nga boogera eby'obukulembeze bw'ebyobufuzi mbeera awo ne ŋŋamba ddala ddala ekiseera eky'okulumwa kye kiseera kye twalibadde nga ddala tulumwa olubwanga ffe abamu tuli bafaani be ddala nze ndifaani we lwaki abalubwama ngaali mu diamond trust abalubwama ngaali ne mariamundagire muganda wange ne mariamundagire tubaddenga naye ne katolubwama tulaba emizannyo gyabwe. As the broke mourners continued to pour in, however, many were turned away due to dressing inappropriately.